Scarcity mindset ky'ekintu ekyalemeseza abantu okwakivinga ebintu mu bulamu ebyakabi okubeera mu happy relationship nabo ng'abantu okubeera happy. Olwaleero ngenda kuyigiriza butya bw'osobola okutta oba to kill the scarcity mindset osobole okwakivinga great things in life. Ojja beera step nnene nnyo okusinga abantu abalala butya bwe balaba ebintu. Jja olaba video eno ogimaleko kisobole okuyamba. Nawe ayagala joininga group, nsindikira ekigambo I want to join the group, oba oyinza okugenda ku Instagram yange nonsindikira ekigambo I want to join the group. Best media UG bwete bwefaanana. Gentlemen, namba esookera ddala, you will settle for less if you don't kill the scarcity mindset. Scarcity mindset be bantu abayina enzikiriza n'abeera mu bad relationship nga yagamba munnange Katonda wano we yatuteeka, munnange Katonda bwatyo bwe yayagala fewetu tewetuli era munnange ye eva abamukwekubagiza kubanga mind ye mugamba ndi ekyo kyoyina kyekyo Katonda kyekyo kyeyakuwa. Katonda yatonda omuntu nga mu bulamu bwe ayina kuwangula, ayina kukonkaringa. Edda bajajjaffe baafunanga amataka amanene nga yina aba bayitanga bamayumba 10 ayina eka z'ettaka nene. Lwaki? Kyova nti omusajja abamu bawasa abakazi bangi kubanga tebayina batta kye bayita scarcity mindset. Buli lw'obeera n'omukazi omu oba n'obeera n'ebintu ebitono kwegamba kikuwa comfort n'obeerawo, you can't achieve great things, tosafuna bintu binene kubanga mind yo oba olaba nti akokosobola. Awo oba weezingidde mu kukazinga aka nenga ensi nnene nenga ensojira bamu akantu katini bwe kati. That is scarcity mindset. Kyova nti abasajja babeera mu relationship ne bamutulugunya ne bamuvuma kubanga omukazi gw'alina abalowooza nti yooyo teri mulala. You will settle for less. Echo nja nkubuulire. You will settle for less kubanga mind yo tekulaga nti there is a lot in this life. Ensonga namba 2, scarcity mindset will kill you, will ruin you. Ojja tuuka ekiseera ng'oloza baakuloga kuba buli ky'okola ogamunaye Katonda kyeyawa omuntu ne bw'okola otya teryakitwala. You have the scarcity mindset kuba gw'olowooza nti ekintu bwe kiba kiganye Katonda bwate bwageze. Katonda tatondangako omuntu kubeera munnaku. Ekyo kiva mu believe yo. Mind yo oba wagisetting. Scarcity mindset ekulimitinga to achieve great things ever gw'obeera. Omuntu atuuka ekiseera n'alowooza nti bali Katonda yabawa ye yamuma oba mwali muwuliddeko enjogera eyo. Waliwo n'akayimba akagamba Nyakatonda eyakuwa ffe ye yatuma ebikozebwa ebyo. That is sarcastic. Number 3, if you don't kill sarcastic mindset, women will use you, will disrespect you. Kubanga omukazi atuuka n'akizuula nti ono tasaakondeka ne bw'akola atya. Nina ka video akamuke nalaba ng'omukazi agamba bbaawe nkuwa 5,000 singa obaako omukazi gw'okubira essimu nakumala nakuteekaawo nakutuuzaawo naye gayi n'amulaga nti ssebo siggwangamu agenda okuba essimu ekikazi kakimugamba bananga oludde okujja. Ng'emboozi eraga nti omusajja recently babadde baakeeraba ate ono yali yeewaana teyatandika okunyiga. Kavidi yakondoza mwakalabako. So that is scarcity mindset. Omukazi atuuka n'atandika n'okumanyira ngalowooza nti teri na mukazi kati ayinza nakwagala. Aba ayagala akufunze akuteeke mu nkwawa akuzingira omu akuteeke mu ddebe akubuutikire obeera awo. Waliwo obadde ng'ogobako enkoko n'ogibuutikira n'ebbaafu kati aba ayagala akubuutikira obeera omu. Scarcity mindset. Omukazi atuuka n'akirealizinga nti ono takyakwana. Ng'akuteerawo omukono nti ono mwami wange tayenda ng'akumanyi. You have scarcity mindset. Ajja tandika ku disrespectinga n'okubanga akukozesa atuuke ku byayagala. Kukilda scarcity mindset namba 4, tojja manya waseyo. Why? Kubanga olowooza w'oli weewo w'oli olowooza watuuka osegeera ate anayita ayita yatenda nnyina okufumba afe waffe bafumba kumbe tosategeera waseyo ng'oyina scarcity mindset. Bali abalala okanya beegomba bwegomba naye nga tomanyi nti bye bakola naawe osobola obikola oba okitegeera nga kwegambanga obeerawo n'ogamba kaakati nze haye abo baba abo baamala abo Katonda yabawa beba basajja b'osanga nga laba omuwala n'agamba oyo mazima wanvu oyo tosa mukwana oyo w'amaanyi oyo mukwana oti oyo waakabi nze oyo simusobola abantu bwe bati oyo nze simusobola oyo w'abagundi gundi kata be bamusobola. Abantu bwe bati baba balina scarcity mindset. If you don't kill scarcity mindset, my brother, you can't know your worth. Omuntu alina worth
aba yata chetuita sarcastic mindset. Kubanga buluwabera au amanyi nti a deserving better na afrome weru na hasolinga na asobolo chifuna. Nava mkamfati zoni naga matatubunu mwaka ngenda kore lera chino. Oba guno mwezi nino kola chino. Na chitu ukiriza baba vakilinga mbo baba bajamu chibaita sarcastic mindset. Na aba singa you embrace you believe mbwe chocho inachi hecho. Ngomumpi wako mawakwata. Ezengerezi mwalo wezita kora. You have to be very wise and think beyond. Kubanga mindi, budget onda ndiye sobro kore bintu vinji. Toina vera limited. Msonga number 5, you want to get great things in life. Omuntu aina sarcastic mindset, taba mugaga, avera munaku. Chitasa na guranga to, ya mitwaro 10 alaba minji. Nse nyambalenga tu ya mitwaro 10 ndagawa. Beba bantu bosanga gamba ogorotya iPhone ya milioni 3 ngate takali ya milioni 3 sarcastic mindset. Ya alaba nti okugula ettaka is the greatest achievement mu bulamu bwe je yakoze. Na abantu asogula nesime ya milioni 8. Kubanga mind ye mugamba there is a lot you can do. Phone is just a phone. Obochegera. Nze bwenkere nchane ngule simu ya milioni 8. Atamanyi chichi enkola tetusoba omuntu aina sarcastic mindset no muntu ataina like eyata sarcastic mindset tetusoba loza chechimu nze njigula nga manyirwa achi njiguze nayo muntu aina sarcastic mindset ya baloza ndi mukweraga obweshegera oya yono na sente ogulote simu ya gundi wezi ti ezo kati andi badazi kola mu bwebuti eye ndoza ya bwavu ensonga namba mukaga if you don't kill sarcastic mindset toja vera na ability esobola kudisaninga between good and bad, value and liability. Omuntu aina sarcastic mindset, sasa nategera value, ndio oba this is a liability, oba this is good, this is bad. Nechivi chaina agamba kwagala kwa Katonda. Katonda bwati munange nze bwe yankola. Nze munange Katonda bana mukola ki? Be bantu aba bayine ndowoza bwezi kyo. Kada bantu bambi bwe batyo nagambi babera mu marriage eri toxic baba chitingako babendako ngataina walaga nga ye yakwama bantu abayina sarcastic mindset bo eva ne bwogezako mubulira tasobola kuvayo eva abera mu past munange jaja wange ekyo kya chikola fe munange ekyo munange wa febe byagana ne mugandange yagezako ekyo nafa fe munaye tetumanyi kiche twabera eva bo babera nekyo kwekwasa bro kill the sarcastic mindset. If you don't kill sarcastic mindset, you won't achieve great things. Ojabera loser, women they will disrespect you. Bajazala mu mukazi wa abana abano balabirire, mukazi wa ajja kwendanga, kuchyalo bajja kulabanga loser, ojabanga kisikirize. Oshegira, ogenda kuwabo mukazi gwachi abenku, gwachi mamazi ngagwe mukomu naku. No one will respect you. Kill the sarcastic mindset if you want to be great in life. To welcome video Dako Peace and Love. For more video like this, subscribe. Abagala joining a group. Gena ku Instagram. Sindikire chigambo. I want to join a group. A number ye wansi yao. Peace and love.